Alright, tambuza video essaawa yonna yonna tuli likely okulaba eŋŋuumi mu nkambi eya NRM. Abayimbi mu kibiina kya NRM batandise okwesojjasojja era essaawa yonna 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 we are likely okulaba eŋŋuumi ng'evuga. Bino biva ku mwami Bumaali. Waliwo abatandise okukacuzinga bannaabwe mbu babalemesa babalima empindi ku mabega, baboogolera amafuukuule babaggyeko ttenda ezimu. Bino biri mainly mu bayimbi abaagenda okuyimba ku lwale za Mwami Museveni. Kati omu ku bantu abamanyi ebintu by'omunda nga ye Mandwa Bwanika buli wemulinnya abyogera avuddeyo n'akola live video follow figure n'ata olugambo. Tambuza video. Wandibadde okavalinga ki wano kampeyini bwe zaagaana kubanga mwe mwagala ssente twakoma luweero okusasulwa abala mwawisdrawinga mwena ne muddayo ewammwe kenzo n'asigala ng'agenda no matter what nga ne ssente azijja ku akawunti ye n'akuba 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 yonna aluwa yonna nalapa kwa kigu yonna yumbe n'akuba ng'ali omu bw'ati nga mwena mwa withdrawinga mwamala funa sente za coffee okuyingira okudda mu campaign kitegeeza nti mwe muliwo bya byanfuna Kenzo yasigala akuba okulaga muzeyi nti abayimbi beetagisa Kenzo si yayogera ekigambo nti ba upcoming bayimbe ku yali secretary general yeyagamba abayimbi ba regions secretary general Kadongo teyali Kenzo. Kenzo yalaga muzeeyi bayimbi bonna abali mu ggwanga lyonna ne ofiisi zonna, teyamulaga nti ndi omu. Mwenna muli awo mukubagana entamatama, muzinyula ebinyumanyuma ebyakula edda biringa ebikongoliro. Tewalina alina luyimba lwa Museveni, era Kenzo yalina oluyimba lwa Museveni kuba yamwagala ebya ddala. Ngenda kutikinga basi akalulu kenina katikiwe basi yeka yalina oluyimba lwa basi. Waliyo chairman ku byalo eyo ekkula lya Afirika ye Museveni Kenzo gwayimba gwolulwo baluyita batya? Gwolulwo baluyita ani? Muzeeyi temumwagala, mumwagalako byanfuna. Nabo babategera nti temubaagala, mubaagalako ssente. Kyova olaba zibawa the end of the day ne mutandika obananya nga temukyasobola kubalaba. Ndayira Katonda ali mu ggulu, tewali ali mu campaign agenda kuddamu kulaba Museveni okuleka Kenzo. Temujja kuddamu kumulaba, bajja kuzibawa naye temujja ku anti sente ziri anti Museveni alinga round about azikuwa nezidda nezetolola bwezi neziddayo ewuwe. Kati oba nga tokyalina wozinoga era emyaka emirala ejja kubeera egi. Musooke mwebaze Kenzo, naye mukutte bu TikTok bwammwe mukuba Kenzo. Nalabye n'abakuba Gravity. Gravity yagamba abaana bakasuke amazzi mu bbanga, ye yabalagira nti buli muntu alina akacupa k'amazzi kakasuke mu bbanga sunda amazzi. Gravity ovuma waki? Opositinga waki ng'omukuba? Mbu bakikubye bakikubye bakikubye, ye yabalagira, ye yabalagira. Ye mwani gwe mwagala nowamwe mumukuba. Nze tunuulira wano, natunuulira oyo gundi mbu tayagala kunteeka mu kamera. Ani yagamba nti njagala kutrendingira ku page yo? I'm a trending center. Nze nabagoba, nabeetamwa, nabakoowa. Ne bu TV nze nabugoba, bu YouTuber nze nabugoba. It's me. Kyova abano natasobola kunsuula, temusobola kunsuula. Sina replacement. I'm a trending center. Kyova ne wonoba oyogera eyo ne wondaba nga ndi emmere, ekyokulya emmere kya buntu. Ekyo noddeyo noda mbu yalidde emmere, yalidde emmere, yalidde emmere. Ennyimba z'abagaga temujja genda muwunya engatto ate mubba. Mujja kubafune mubba engatto, ojjidde mu biniigina n'oyambala engatto y'omusajja obadde ogenda kujjayo okoleyo ki? Bakuyise. Oli omufu yabadde wa kaadi. Bw'obadde ogirina. Si bwe bano abafu mutunzaamu bakamera era bwe mugenda ne mu ntana n'oteekayo ekikamera abadde ogenda kujja kavalinga mama w'abasajja balaba ggwe mazi. Omukavalinge bagabyako nyangu omukavalinge. Abafu b'abantu mwabafuula essanyu lyammwe, ebyenfuna byammwe, buli mulambo ne muteeka n'omulambo nga bagunaaza ku peegi yo ofune views. Si be bafuba abali, si be bafuba abali. Wabadde oyagala tulye butogo bugi bwe munywa mu bafu, eri twanywedde mata, twatulya emigati nga giriko bata. Yabadde asala butinga obulamu bwa mama we Mukama bwamuwadde ku nsi. Mwezuule nga tebakuyise ozunga, ozunga ki? Wabadde osubira kulaba buugi bano abakaba nga bagudde ne beebamba empale zonna zonna zonna. Aa, si be bafuba abali. Wabadde oyagala ndi ebbi nga gwe ayogera bbi. Musajja mukulu olina nazaala wawasa n'oyanjula, oyogera opama mbu mpama nagenze nempama bbi, nempama bbi, omutwe gunnuma nempama n'okitula ekidomola kino ekitooletole ekidooliito kiringa ekiyumba ky'embizzi. Wawasa, nsaasira famire zemuwasaamu ne maka gammwe ge mwawasaamu, aye ne mutasobola ne mwanjula. Mulwangawo okwanjula okulaga abantu mu famire zammwe, ng'oletayo omusajja alina omutwe gumulinga enduli y'omuti. Omusajja omukulu eyawasa, olina n'abaana basoma n'abaana b'abantu ku masomero, ogenda ku visitinga abaana bo ng'oyogera bbi nga bw'opama mbu omutwe gwabadde kuluma n'opama nempama nempama wenna n'otandika ofaanana bbi, n'otandika owunya bbi nga ne mu kamera owunya bbi, owunya nga kana k'omufu kawunya amazzi oba eri pampa yali ejjudde kampiteko nga kawunya bbi. Odwete mu kamera n'otandika okwogera. Tetuganyi content omukola, yes, mwagadde nnyo trend. Balirira mukazi wo oba obukazi nabo tebulina bwabwe, oba tebulina bwabwe, oba bwafumbira byanfuna. Si ye gwe alina omulimu, tolina n'otandika okwogera bbi opama. Omwana we oli mukuba omukube gwe omwana gwayogera amabina, simanya amabina gatobatoba agamangi ennyo, gwago gwagakwatamu gwayasamya nga gakuyiseko nekyasama ne si alina kali akakazi akabi akadumuntu kali kaninga entomo yabbi nayasamirya amabina nga gamuyisa. Alina nno omukazi alina otutako bwe tuti, naye alaba amabina amayitirivu ne gakubagano n'ayasamirira. Emyaka egyo gikyayasamirira. Oyasama oyasama ki? Olaba otya amabina nga naawe ogayina oganaaba agago genyini gakulinga gambalaasi, olinga ndiga nzungu. Fungula nga gago ogalaba okkakanye okwasamirira, niwekube nga ziselfie postinga gago okkakanye omuyimo. Olina ne nazaala, nazaala nasabira bujugaga yenze yenze nazaala wangu nsanga nga mufudde mmwe. Nze nowasa omwana wange ng'omutwe mukalu gutyo gugwe gija nekwekubira akayondo. Nze nkusanga ku live nekuba akayondo. Wasa mwana wange gwayogera amabina, gwalira mu kamera nebyasamya agamu agannyo gavunda dda ne bannange mulina omwana wo ogendagenda ku vidi. Abantu balina amasimu n'abaana balina amasimu. Mbutalidde emmere, obadde oyagala ndye bbi? Mbu naabega naabega ettooke, naabega ettooke, nkimanyi olwawo ddirya. Wadde oyagala mbege mumbo gwa bbi. Nze nabeza emmere era nze nerikodinze, era nga nkimanyi nti mujja kuduma kuba temulina content, omutanjogerako tebitambula. Mubeerewo mutya, ndi inkamu yammwe, mulya ku nze, ompanga ekitiibwa. Am your income. Taba nno kano akajja katwakadde konna kalinga ke bazinye ettako. Ndi inkamu yammwe, temusobola kubeerawo nga temunjogeddeko. Mulyewa mulyewa gwe amuzajja wano amaziigo genda opame mwenna mwe bamu mulinga olusalosalo lw'ettako.